Abolukende lwa muwanga muwesi bebagudde mu ekyekango oluvannyuma lwa ekitongole ky'enguudo abawunula okusenda ebijja byabwe ebisangibwe Nakigalala mu Kajjansi mu disitulikiti ey'e Wakiso mu kiro ekikeseza olunaku olwaleero nga tebabategeezaako yadde nga tebannabasasula. Entaana ziri bweru abantu ne babajjayo magumba kunagalibwe. Kugwa mweguli omwo bwe agatata wange genda ogulabeko. Ade mulamu kwa senga wange nasimbwa gwegulimu. Na mauliyo sika abulimba. Etakeriza derenya, we wagenda okwita oluguudo lwa Entebe Express Highway. Ngaliweza yi kabisa tumumukaga, ndicho kabagamba daba unura. Nga obu waliwe bijja byabwe okuli abafaba swa mchukumi abili mumukaga. Choka nebagana nga balowooza nti, baba limba limba. Kubanga kwa tenza kaya ni ya mufu atali uvuo. Kwa andipa detufa netugende kansi, netugende kajansi, na ifu abafaba abafu betuagara, bali wano. Kati basenze kukatunduka nuko kako kaka. Eriba tosobola kusenda yo. Kuna mutwe. Hito gukuba ni. Akona kwa bukonyi. Nako kusituke guvevu la vitakari yako wedigenda. Beewunyizza okuba nti tebannasasulwa ate ne balaba tractor nga zisenda amalaalo gaabwe. Omukulu w'ekika kino Muzeyi Busuura Muwanga agamba nti abawunula bano bagaana dda okubasasula nga mu bantu bonna bye bagenda okuyitira mu ttaka basasulako madivaani yekka nga n'ekirala nti DPC n'abawunula bali bakkaanyizza basooke kujjawo bafo balyoke bazimba oluguudo wabula tekikoleddwa. Bwe babala amajaani g'omuyindi ne bamubala miliyoni 12 Neba musasula. Fenu tusiganga tetulichi, tetuli basasula. Neba kwa nisolu kujukuju, neba jane basenda wantu wa the first, weba siba first, senyenge neba mumenya, ebi kondo neba bidiawo, atenga DPC weka jansi ya tugamanti, tetukirizi wa omuti ya naina sali mbira muno. Aveo. Abantu baniraba kumye n'ekyoto okukungubagira ebisigalira nga bwe kali akalombolombo mu buwanga bw'okukungubaga. Bongera konti bagala gavumenti n'abawunura okubayamba kuba tebalina gye bagenda kuzza bafu bano. Teyagala kutusasula naye ffe twagala kukola ki? Twagala kujjawo bafu bano okusinga okubasenda. Yinula nze nalowooza nti egenda kubeera ng'ekola ku nsonga ey'okubeera nti eteekateeka. Okujjawo abafu abo bannyini bo babatwali nga bwekoze mu bitundu ebirala. Abantu bano baleese n'embogo obwedda mwe bateeka ebisigalira by'abafu ng'amagumba n'obuwanga birabiddwako nga bikuŋŋaanyizibwa okuteekebwa awamu nga we balinda ekyokukola. Abakadde bongeddeko nti basaba gavumenti n'abawunura ebayambe ku nsonga eno nga bagamba nti okuva muwanga mu Wesire yafa waliwo ebibuuzibwa bingi ku ttaka eryo. Ku lw'abajjajjaffe tujja kufiira wano tusaba gavumenti eveeyo ebeeko ne kyetuyamba. Bategeezezza nti kati ensonga zaabwe bazitutte mu kkooti. Mu kwogerako n'omwogezi wa UNRA Dan Kitakula alinange ategeezezza nti aludde ng'awulira enkaayana z'ettaka lye Nakigalala kyokka nti abantu abaziikibwako bava mu West Nile nga bali bakolera madivaani. Fenanyini taka gutwa itumanyi ye madivani. Entane zezili yao za abantu abenguru abali bakola majani yao. Onalabu dao bonabagala okufedera kutake elio ntiba kukwatiwa basibibwe kwa banonya sente za abwerere n'okwesiba kuba fa abatali babwe. Lwaki nga musimi entane za abantu abatali bamwe twabasaba manya obasengawe wa muzika ani erinnya era yafaddi mwa muzika ddi.